Okola kyamaanyi gwe akyajekomeddeko ensi Buganda ati munnange ensi Buganda kono okwekwaffe olunaku olwaleero nga tukyali mu katabo kaffe Basajja Mivule akawandiikibwa Solomon Ike Mpalanyi ng'olunaku olwaleero tutuuse ku mutwe ogugamba nti Nakatudde Weeraba Naye. Munnange lwali lumu Mivule yali atudde ku kabaawo akaali ku lubalaza lw'edduuka ly'omuyindi asoma amawulire bwe yabbulula atyo omutwe n'alaba mmotoka eyakka eyali efumbekeddemu abantu ng'esibidde kumpi ne we yali. Akatabo ke yali asoma kwe kukassa wansi atunuulira abantu abaali beeseruukulula nga bava mu mmotoka. Abasaabaze abaali ku ludda Mivule lwe yaliko baazibuwalirwa okweggulirawo oluggi. Bw'atyo Kagivuga kyeyava yeebulungulula ajje abaggulirewo. Mivule bwe yatunuulira omusajja okumwekaliriza n'alaba enkovu ennene ku mukono gwe ogwa ddyo n'akakasa nti ye yali mukwano gwe Muteeweta. Muteeweta yeekanga nnyo okuwulira omuntu amuyita erinnya kuba mu kitundu ekyo teyalinaamu mumanyi. Naye bwe yakebuka ati nga ku munywanyi we Kulisitoofa Abusolomu Mivule kwakuba amaaso. Bayambalagana nga bakigo ebifuba ne biyuguuma. Maamu nnyoge gwe wuuno osula otya ne bimera ku mimwa. Muteeweta teyayagala kubeezaawo basaabaze kumala bbanga ddene ng'akyali mu ndaala. Bw'atyo kwe kugamba munne nti ninda wano ntuuse bano tugende ffembi ontuuse eka. Kaali kaseera buseera Muteeweta ng'akomyewo nga bali mu mmotoka. Mivule n'annyonnyola munne ebintu byonna ebyamutuukako n'embeera n'endowooza gye yalina mu kiseera ekyo. Naye ebya Nakatudde teyabisiinyaako n'akatono. Abakulu baba bali awo nga balaba mmotoka esibira mu luggya ne Mivule ali muli ayuuguuma olwa sepulingi z'entebe n'ebiziyiza Muteeweta bye yasiba ate n'abita okutuusa ate lwe yabinyweza. Ddiba ne munne zirobola baayaniriza mangu omugenyi naye kyokka ng'amaaso gaabwe gamubuusabuusa. Muteeweta yali ayambadde empale eya ssebusa nga ya kyenvunvu nga mu nsawo zonsatule ebbiri ez'omu mbiriizi n'ey'emabega mulimu ebintu ebikukujjadde. Yali ayambadde essaati ya kitakataka ng'asibye n'essaawa eyali ku lukoba olwaliko obwoya nga ne ku mukono ogwa ddyo asibyeko ekikoba ekinene ekyaliko obuuma obulinga amapeesa nga bumasamasa. Yali atikkidde n'enkofiira ey'akasasi. Muteeweta bwe yamaamulako akakoofiira zirobola n'amujjukira. Amangu ago kwe kugamba Ddiba nti owange ono si ye Muteeweta waffe owedda gwe mmanyi. Ko Muteeweta ati nze nzuuno nzize mbanoonya okutuusa lwe mbazudde. Zirobola yali agenda okusuulawo eminwe gy'amatooke. Muteeweta n'agaana. Enkoko gye baamuwa yatwala ntwale. Baamuwa ebintu bingi. Butu y'emmotoka ye yagenda ekubyeko amatooke, ennaanansi, kasooli, ebinyeebwa, mwana bikajjo, emicungwa awamu n'endagala. Mu kaseera ako we baaleeteranga kino na kiri Mivule ne Muteeweta we baateeseza ebintu ebikulu oluvannyuma ebyayogeza Ddiba ne mukazi we obwama. Muteeweta yabuuza munne nti kaakati oli ku kisebo? Ko Mivule nti ye nno ndi kuki? Ndi wano nkola ne bakadde bange kulongoosa ennimiro n'okunoga ebibala era kakati obulamu bwange bwonna bwesigamye ku bya mu nnimiro mukwano gwange. Ko munne nti oli mutuufu naye nno nze mbadde ngamba nti obusente obuva mu bibala osaana okubwongerezaako ate obulala lw'onoosobola okujjanjaba bakadde baffe abo n'ennimiro. Ko Mivule nti munywanyi wange naakola mulimu ki omulala gw'olowooza gwe nnyinza okuggyamu ensimbi? Muteeweta kwe kumuddamu nti nze nakunoonya dda n'ombula bubuzi. Nze wandeka nvuga loole zaamusingasinga naye kaakati neekozesa nzekka era ensimbi nfuna ezisaanira omusajja nga nze. Laba Mivule va mu kunaanya tulonde olunaku nze nzije nkuddukire wano odde ku kibuga opakase ensimbi nga bulabirira ne bakadde bo. Omulimu gwenkola naawe gujja okukola. Ojja kuvuga mmotoka eno obeeko ky'ossa mu nsawo. Ekikangabwa ky'okutomeza loole n'okusibwako mu kkomera ne byonna ebirala ebyakutuukako ebyo byerabire. Ekigwo ekimu tekirobera baana kuyimba. Mivule yasulika omutwe
n'asiriikirira nnyo okutuusa oluvannyuma lwe yaddamu nti Muteeweta wali onnyinyuludde nga leero kyenkano nzibuludde mu ddubi naye omusajja nga bw'alaba ebingi nalabira awo nga ngudde mu katyabaga naye obanga ondowooleza ekintu ekikulu bwe kiti bwe nkigaana mbanga ey'ejje nzekka emmere mu ngalo nja kunnyonnyola abakulu n'oluvannyuma nkuwandiikire nkutegeeza olunaku lw'olinsiŋŋaanirako mu maduuka wali wonsanze. Ebyo olwabisirisa munne n'amuddamu nti ozzeemu bulungi nnyo kale nno ntogenda kutegana kuwandiika gwe onnindanga bulinzi mu maduuka awo kubanga nkola eno bulijjo. Ebyo olwaggwa Muteeweta n'asiibula n'agenda. Kyazira Muteeweta kuggweerayo. Mivule n'ayita nnyina ne batuula wamu n'ekitaawe mu ddiiro n'ayanja ekirowoozo munne kye yamuwa era n'abategeeza nti yali amaliridde okudda ku kibuga addemu okupakasa ensimbi. Zirobola ye yasooka okwanukula mutabani we naye yali akyayogera ekigambo nti sandya n'akimusazaamu era n'akikomyawo. Ddiba ate n'ava ku by'omwana bye yabategeeza n'ayolekeza mukazi we Obwanga n'amugamba nti mmwe bannange mwakula mutya tosoose kwekkaanya mulamwa gwa kigambo omaze gekiika mu kkubo lya mwana tomanyi nti omuntu teyeetaaga kuddiriza kalimi olimba naawe okaddiye. Zirobola kwe kuddamu nti era ddala nkaddiye gwe ye bukyonzija waffe lwaddi nga bombi basaakaanya nga bakikomyawo ng'ate baddayo ku kirowoozo kya mutabani waabwe eky'okugenda ku kibuga. Ddiba yagamba mutabani we nti mwana wange kaakati omanyidde ddala bulungi ng'amaanyi bwe gatuwedde anti naawe otulaba tetukyalina muntu mulala yenna gye tukyazza mukono nti anaatubeera okuggyako ggwe. Bwe kityo ensonga eno kyevudde ebeera enkulu esaana okumala okulowoozaako ennyo. Ffe tujja kubirowoozaako nnyo nate kyokka naawe osaana okugifumiitirizaako ennyo nga weebuuza ebibuuzo ate nga bw'obyeddiramu. Awo Zirobola we yaleetera ekirowoozo nti era kisaana ne munne naye amunnyonnyoleko osanga amuyamba. Kye banaasalawo bombi si kulwa nga kiba ekirungi. Ddiba kwe kujjuuliriza ebya Zirobola nti otyo awo nno oyogedde bulungi. Ekyo kirowoozo ky'amagezi. Omulenzi asaana okuteesa ne munne ku nsonga eno kubanga nkolo nnyo. Ekyo nkisiimye nnyo. Mivule yamala ennaku 3 nnamba nga yeefumiitiriza ku nsonga eyo okutuusa lwe yasalawo n'agumira ku ebyo bye yali kkiriziganyizaako ne mutaawe. Mivule teyamanya Nakatudde kye yali agenda kulowooza ku nsonga eyo era bw'atyo ne yeeraliikirira nnyo ng'ate nti osanga omuwala aba n'endowooza eyawukana n'eyiye ate nga yali amaliridde obutamuwakanya. Omuwala n'omulenzi bwe baasisinkana Mivule n'atandika okunnyonnyola munne ensonga enkulu eyali ebakwatako bombi. Edida yeekanga nnyo okuwulira ebintu ebyo era yamala ekiseera ng'asiriikiridde asimbye olukono akuulakuula obuddo. Awo we yali atudde oluvannyuma ate kwe kutandika okutunuuliza Mivule amaaso ag'ennaku nga bw'agamusimba ate n'amubudaabuda nga bw'ayongera okumugumya nti okugenda kwange ku kibuga nate tekujja kubaako kye kukyusa ku ndowooza n'enteekateeka yaffe. Oluvannyuma ng'omuwala amaze n'okwoza ku mmunye n'abuuza Mivule nti okugenda e Kampala n'okuddira okuvuga emmotoka wano jjo eyakwebasa mu kabula muliro n'okuleka abakadde bo nga bafeesa ogenderera ki? Nkale toofa sooka ombuulire abakulu bano n'obalekera ani? Ye abaffe ng'abantu abalala abakulumirirwa bo obalowoozaako otya? Ye ebyo byonna nga biri awo olowooza kufuna nsimbi za ngeri ki mu kuvuga mmotoka ezirisinga ze wandifunye mu birime by'abakadde bo ebingi bityo? Ebbanga lyonna omuwala we yayogerera ebyo nga Mivule asonda bigambo eby'okuddamu era nga bw'asaba ne Katonda we asobole okumunnyonnyola obulungi amukkirize kye yali ategese. Katonda tasabwa lw'amaanyi naye Mivule agenda okusirisa ati okwogera ng'omuwala yamaze dda okukikkiriza nti agenda apakase balyoke batuukirize enteekateeka yaabwe. Awo Mivule we yawaanira Nakatudde nti munnange Edi nkubuulire singa
tunaalaba ebintu mangu mu ngeri eno ate ne tubissa mu musana abalabi bajja kutwegomba. Nze gwolaba obwedda nninze kusalawo obeera kugamba nti sigenda sandyongeddeko kirala era awo we byandikomye. Era laba Eddi, nze okuva lwe namala okwessa mu mikono gyo sikyalina buyinza kukola kintu kya ngeri ng'eyo nga tomaze kukikakasa. Oteekwa kumala kukikakasa. Omuwala kwe kuddamu nti bw'obanga osaliddewo ddala okukakasanga ebyange nange okukakasanga ebibyo nsanyuse nnyo, naye oteekwa okukimanya nti ekintu ekyo si kitono. Tuteekwa ffembi okubanga omuntu omu bw'ati mu ndowooza, mu nkola. Leero leka ŋŋambe nti mu buli kantu konna jjukira nti bye tuteesa era ne tusalawo kaakati nga tuli babiri bwe tuti bigenda kuba bya buvunaanyizibwa mu bakadde baffe n'ab'eŋŋanda zaffe nko n'ab'emikwano gye bujja. Ko Mivule nti ebigambo by'oyogedde nnyabo bituuse wala nnyo mu bulamu bwange kubanga kiriba kya buswavu nze okumala okusiba ebintu ebikulu bwe biti ate oluvannyuma n'embisattulula. Kaakati ndowooza ffembi tumanyi bulungi kye tuluubirira, n'olwekyo tuteekwa okukola obutaweera okutuusa lwe tulibituukiriza. Awo Nakatudde we yaddiramu mu ddoboozi esseeneekerevu n'agamba nti munnange Mivule, nze nninga bwendi era nga bw'ondaba bwe nfaanana. Bye njogera mbijjukira ne bwe waba wayiseewo ebbanga bye nsuubiza nfuba nnyo okubituukiriza. Bw'olaba sibituukiriza ng'omanya nti wabaddewo obuzibu n'omuntu omulala yenna bw'atandisobodde kuvvuunuka. Bwe mmalirira okukola ekintu luba lumbe oluyinza okunziyiza okukikola, mpozi n'ekirala nga bwe ŋŋenda okukikolera aŋŋaanyi okukikola. Omuwala yagenda okulaba ng'omulenzi akotesa omutwe awuliriza. Nakatudde kwe kumukwata ku mutwe n'amutereeza n'amugamba nti munnange Mivule, bwe nkutunuulira bwe nti nga kaakati bwe nkoze kye nkulowooleza mpaawo ayinza kukimanya wadde okukinzijamu, naye ekisinga ebyo byonna obukulu ndi muzibu nnyo okusendasenda n'okukyusibwakyusibwa mu bintu bye nninako obuvunaanyizibwa olw'obulamu bwange kaakati ne mu biseera eby'omu maaso. Ku ebyo toofa oyagala nyongereko ki? Mivule katono abulwe eky'okuddamu, naye omusajja nga bw'aba omusajja. Omuvubuka yamala akaseera katono nnyo ng'asirise, oluvannyuma n'agamba munne nti Edida, nsonyiwa okukugamba bino, okyali muwala muto era okyali mu mikono gy'abazadde bo, naye obuzira n'obuvumu ko n'obumalirivu by'ondagidde mu bigambo by'oyogedde binnengezza wala nnyo mu bintu byonna bye tukola. Nze ono nzirayo e Kampala nga bwe nkunnyonnyodde, naye sirina kubuusabuusa kwonna mu nteekateeka yaffe. Awo omuwala bwe yamulira ekimuli nti togenda wala nakudda mu bye twamaze dda, wabula njagala omanye nti nze siri munnakampala nga ggwe gw'oddayo nange nsigala okwaffe, naye manya nti buli muntu w'abeera walabire enjuba n'omwezi. Ozzeeyo mu jjesero ly'abantu aba buli ngeri, naye ozibanga ku liiso erimu n'obatunuulira n'obeetegereza. Obudde bugenze njagala kuddayo waffe, naye eky'enkomerero nkulekedde akakomo ako. Buli lw'onaakalabangako n'okakasa nti ndi naawe bulijjo. Bw'oli kakuuma ako obulungi okimanyanga nti oliba okuumye nze. Ekiseera eky'okugenda bwe kirituuka ombuuliranga. Mivule yateeba okwogera ebigambo ebingi ng'alaba byonna byali bijja kusaabulula ebya munne ebikulu ennyo bye yali amaze okwogera. Bw'atyo kwe kumugamba ng'amuwerekerako nti munnange Nakatudde, nga ggwe bw'onjagaliza ebirungi ebyereere ng'okwo kw'ogasseeko n'okunjagala ddala nange bwe ntyo neerayirira okukuuma ekisuubizo kye nsuubizza okutuusa lwe ndikituukiriza bwe ndiba nga nkyali mulamu. Mivule bwe yatuusa munne okumpi n'olusuku lw'ewaabwe ne baawukana, n'omuwala n'ayitira mu lusuku n'agguka eka, ne Mivule n'asaayirira okudda ewaabwe. Ennaku waayita mbale, Mivule n'ategeeza munne ng'okugenda bwe kwali kutuuse. Akawungeezi nga Mivule anaasitula enkeera, Nakatudde n'ajja okusiibula ku munneewe. Ebyayogerwa
byali bitono. Amaziga ge gasinga okutuusa Mivule lwe yasiibula munne nti Nakatudde weeraba, naye munnange endagaano yaffe gwe nange tuleme okuswala mu bakadde baffe ab'eŋŋanda zaffe n'ab'emikwano abategedde ku kye tuluubirira okukola. Omuyimbi omu yayimba n'agamba nti entebe asigadde wala nnyo. Bannange akagambo weeraba tekamanyirika ng'osiibula omwagalwawo, naye nga munnange ebyo n'ebisingako awo katubiddire mu kitundu ekinaddako, ng'era tukyali mu katabo kaffe Basajja Mivule akawandiikibwa Solomon Ike Mpalanyi ekabanda musoke kanzire ekyaggwe tuddingana ate ku mulundi ogunaddako. Ati munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe.